At Sundus Exchange, we do money transfer and remittance all over the world. We have offices in Dubai, offices in Kampala, Somalia, and different parts of the world, USA, Canada, UK, Dubai, among others. Download the Pesi app from Play Store and you can exchange money all over the world and the recipients receive via mobile money. Try Pesi today for instant exchange. Sundus Exchange, your money transfer and the best as remittance. We are fast and reliable money transfer limited. Sundus Exchange bano oweereza sente omuntu azifuna direct ku mobile money wane Uganda tuzifuna ku MTN mobile money, Airtel money ne M-Pesa. Bali Somalia, Tanzania, Kenya, Eritrea, Canada, mu Europe mu Britain ne Pakistan. So mwe yone nafa Sundus Exchange abakigezezaako munjulira abalaba obulango bwaffe bonna ku Facebook munjulira era mukuba amasimu ne mugamba nti ye twakiwulidde wano ne wano wamma enkola eri etya. Enamba z'amasimu ez'okukubako ndowooza muziraba bwe ziryawo ku screen. Bannaffe mwenu ne bannaffe Sundus Exchange mu nkola eno. Mukulu Kabuye, abantu bagudde mu mazzi mukoka n'abatwala. Sigwe gusoose mu mwaka oguwedde mu mwaka gwa COVID yali 2019 2020 amazzi era ge gamu gaatonya mu mbeera eno bweti. Omukyala aba atambula n'agwa mu mufulejje gw'egundi gwawe nakawa ne gamusika mu bunene bwe n'ayita mu miwaatwa nakilla. Bamunyonyeza emyezi paka emyezi eno omuntu eyali alonda kasasiro n'asanga engumbagumba ze mu gundi mu kitoogo kiri eyo sayidi z'eruzira. Nze ensonga z'amataba ago ekisinga okunuma abazoogerako mugezi obutamanya. Bano abakozebwa amataba banenya abakulembeze. Abakulembeze mu butamanya nabo ne bajja banenya abatuuze mumwe musuula mu kasasiro. Okusuula mu kasasiro tekireeta mazzi kutwala muntu. Amazzi we gakutwalira ne bakunoonya mayiro 10 kitegeeza singa kasasiro abadde yazibikidde waawo tewandiyiseewo. Naye omuntu amazzi gamuvuga mayiro 10 kati ngoye bwe bakutuulira ennakawa n'afulumira eruzira mayiro nneko okutuuka eyo kitegeeza emyala amazzi bayitamu ne kasasiro yali akola. Ne banno waliwo oli yabadde eri Kibuli ne gamutwala bamusanze eri kumpi n'omugamayanja. Kitegeeza singa kasasiro yabadde yanzibikidde yavaako obuzibu amazzi tegandikoze ki. Era emirambo egisinga 2 ku 3 bagisanze giwagamidde mu kasasiro mu ntuumu ya kasasiro weeba yeekwatidde naye ng'omuntu akyali mu mwala. Kitegeeza we wasangiddwa kasasiro eno yona gye bwavudde tebadde ki kasasiro si yaleeta ekyo abantu batwalibwa ki amazzi. Wabula kyenyinza obbagamba kiri nti ensi ekyuse abantu tuweeze. Nze ebiseera mwe najjira mu Nabweru kubeera mu Nabweru mwalimu amayumba n'amaka nga mayumba manene mayumba galiko compound. Nabweru poloti zaayo bwabanga ogenda okugula ng'otandika na fuuti 5 ku 10 ku 10 abantu abagulangayo. Kitegeeza oli olujja lwe babanga lunene n'asimba ebitooke n'asimba pasikalamu n'asimba emiti. Enkuba nga bwetonya lyonna ettaka lino likwata emiti gikwata amazzi n'ettaka amazzi ne gakka musimu ki mu ttaka. Mukoka gwe wasiŋŋaananga yabanga wa mu luguudo ago gokka ng'omuddo gukwata amazzi. Kati kitegeeza amazzi agatukanga ku myala gabanga matono. So yensonga pasipalamu aba yakutte amazzi. Kati essaawa yaliwo kyatuuka nze nkigereza mu Nabweru wembeera nti awantu n'omuntu yalina oluggi olunene yaluleeta n'aluzimbako amaduuka. Kitegeeza amazzi gonna nga bwe gava waggulu wegagwa ku mabaati gakkirira bukkirizi tewali we gayimirira. Walingawo olusozi lw'engobe twalukwatangako nseenene ku lusozi waggulu nga teri nnyumba n'emu era nga bawanuuza n'okuwanuuza nti kuno kuliko omusambwa tegukkiriza muntu azimbayo nti era buli yazimbangako kibuyaga ennyumba amabaati yagatwalanga negasuula mu ttenga. Kitegeeza amazzi agatonyanga ku lusozi gakkanga muki wansi mu ttaka. Kati amazzi olusozi lwonna baaluzimba amazzi agatonyayo gonna bwe gakulukuta ne gakka mukoka
yensonga lwaki osiŋŋaana nabweru Kafunda wa n'ebitundu ebifaanaganako ng'ebyetolodde olusozi nze ngeraageranyizaayo kuba gye nsinga okubeera ebiseera ebimu gye mmanyi nnyo okusinga kati amazzi ago ne gabeera mangi so kakati abantu ebiseera ebisinga mujja kwesuutinga mwekka tekikyasoboka kuba tekikyasoboka kuvaawo kuba buli wamu baazimbawo ate nga tojja kunenya abantu ensi yeeyongedde abantu bajjudde abantu mu byalo babagoba ku ttaka ne bajja basenga mu Kampala oli wafuna ssente anoonya waazimba wasobola okubeera amazzi ago ne geeyongera obungi era n'abalwana n'abaana abazimba mu ntobazi mbu bamenya amayumba gaabwe bakola nsobi muleke amazzi gajja kumusangayo gajja kumwegobera anti ate wakaayana gavumenti ajja kuddukayo kuba gavumenti ejja kuba si yamutuma agende muze juuze enkube ne yatonya emisana yatonya ku Lwokuna yatonya ndowooza eddakiika nga 25 naye nina ekyalo ekimu kye naliko ekazinga eyo abantu nga mu mayumba badduseemu omanyi twalina enjogera egereesa nti ffe mu kyalo enkubedde enkuba bwe yatonyanga nga muddukamu eggama enkuba mu nnyumba kyanjawulo ne mu bwayizi enkuba bwetonya mudduka mayumba mugende ebweru ekitegeera nti enkuba bwetonya ate kati mu Kampala abantu badduka mayumba bagende ebweru kifo kyokugayingiramu so nti kakati amazzi go gajja beegoberayo nga go kyempamu amagezi ku bantu abatambula batwalibwa amazzi bagamba nti emikutu gitunula mu gundi mu mayumba gaabwe emikutu gy'amazzi mu mayumba gali mu lutobazi muve mu lutobazi era nze nsaba nnema toddamu kulwana n'abantu bano nti omenye mayumba gaabwe tunuzaayo mudumu baveeko gajja basangayo oli ajja gasena ajja gakonze n'amayumba ge nali mmanyi amawanvu nga kati amazzi gagali mu madirisa kitegeeza ajja kuddukawo nga toli yazimba nga agamba kanjiwanike kuba ensozi zeeyongeddeko okuzimbako abantu amazzi tegakyakka mu nsozi gonna gakkirira buki n'essaawa ya leero pasikalamu yaddiba oli bw'amala okukola oluggi alwe tasimba pasikalamu tayagala bisooto abapangisa tebaagala bisooto ayiwangokota amazzi gonna olutonyako ne gakola ki ne gakkirira ne galumba so kati mujja kwesootinga amagezi gempa abantu abasinga okutwalibwa baganda bange enkuba bw'etonya n'osiŋŋaana ng'ekuba oli floodings bagamba oyita ewala n'otuuka mirembe ate eyo yatuzeyo ne bwokeera kiba kyekimu sooka otuule linda amazzi gakkakane tunuulira abalala nga bayitawo tambula okole ki ebyo ebyokuweza nti bulijjo wano wempita amazzi gasazeeko ojja kusiŋŋana nga kalavati seziri wansi gazitutte ne gagattawo kojja kulinya ojja kufiira bwereere ababooda bannange kambabuulire muleke okweyita olwokuba nti babagamba nti olaba amazzi gasitula mu motoka ekyo kigambo bugambo nti abaana ba booda naye temuli baana muli basajja bakulu mwina n'abazzukulu naye endowooza yammwe yakyana kubeera wenna badde awo ekuba weyansanza wembadde nkunyumiriza akazinga bayitawo ku bbambu bakazaawo lya ku bbambu tuyimiridde tulinda amazzi gakkakkane abantu batandike okutambula owa booda yafubutuseeri era gabadde gamututte yagenza okuwulira nga gamuli mu maviivi n'alyoka alwana ne pikipiki gabadde gamututte fenga mutunulire teri ayinza kwetantaakumutaasa gabadde gamusi osanze abantu bayimiridde goli ku sipiidi odduka ogenda bwonoofa ogenda kufuna muti ate wali abantu enkuba bwetonyanga mulinde nga amazzi gakkakkane ate amazzi obuzibu kati bw'amazzi ngaago tegabanga gano nti ogenda kufuna obudde obussa oba obuwanika ensingo tolina gaba gakutwala we gakuba ku biyinja gakumalamu amaanyi oba tosobola kusavaivinga bw'obeera otambulidde ku kitundu gy'otomanya ate eyo teweetantala tuuka ku mugga paaking ebbali linda abantu olaba abayitawo olyoka okole ki naye bwe kitaabenga si kyekyo Uganda ku nzimba gye tuzimbamu ku mbeera gye tubeeramu Katonda atutaase bwe tuba nga tetusobola kubaga amawanga agakuze okwata fulaati emu n'ogiteeka mu kitundu n'oteekako emyaliiro 5 n'okuŋŋaanya abantu abandi badde ku kyalo ekiramba kyonna kyonna ne bayingira mu apartments ne basula okwo eno ebbali gye babadde kipayinga okuba nti bazimba bakola kiboonoona ne wasigalayo emmere ebimuli kitegeeza enkuba bw'eneetonya ejja kutonya mu nsuku ezo zisika amazzi ekafuuka kapaaka bakayita kapaaka gye bazanyi n'okulimirayo kwenyininyini wonooteekayo lumonde n'akola amalagala muko katajja kujja nkuba eyigemu egiteegende amazzi gajja kukka ensi ejja kuba bulungi naye mu Uganda omuli nti akyo abakulembeze tebasobola kukiraba balina kubba ssente kugenda kuzimba bweru wa ggwanga tukyali bubi nnyo Katonda atusaasire Uterevu tweyanza nnyo bannange tusisinkane mu video yaffe eddako
Mwebale bannange mugende mu maaso n'okusubscribinga, mugende mu maaso n'okuweereza comments zammwe. Ate n'ayagala okulangira ku video zino, enamba yiyo weeri. Tusinkane